Jingle bells carnival, jingle bells carnival. Wow, omulungi oli kwa Abayizi media bambi kyabe ekyokola kutugoberera kitwisa mu amani. Just abayaka bakali kusubscribing to go ahead and subscribe. Like and share our videos bambi. Tobita subscribing. Ndi Yazid Yolisigira. Ifwe busade mubikado. Ngawe muri kumbo nembe aneyo mbera yisano. Era ngona kulwa lero nze ni timu yange tuli mu bitundu ebyembale. Nga ona kulwa lero abategesa abevivulu ebyabana bato abasiza kuchikuba mu iwanga bugandiyese bana kinko aba Jingle bells carnival bambi bali mu bitundu ebyebugiso mbali era nga twekunganire wano ku mbalo SS naisano lyoli kubona abana baidye banji abasomesa baidye banji n'abazaire kino mu bambi baidye banji koteni ba celebrities abakabi YY media ndiwo Yolisigira Yazid n'abantu abandi bikukuju n'ekitwa kino kiri nti abembi abasinga kuba bembi bakabi mu baana abato Felister bambi the superstar rapper owakabi yena abe mu kizimbe yakuba abantu omuziki kotaire fresh kid bazala walwa myaka bambi ndiyo Yolisigira Yazid abakali kusubscribe please go ahead and subscribe like and share. Nkobaire mbera ebere yaisanu wano ku mbale SS ngaba Jingle bells carnival basaze ko kitundu ekyembali ekitundu ekyebugisu era nga ona ko alona bambi tumazeku nga tuli kuchina kadodi mulembe lero ndige nikumalewa nga kalombolombo ka Jingle bells carnival bambi ebikuduko oba ebivulu bitandise kuntyo kusaawa 2 amasomero agenda ulo bambi gatandise okuleta abana baiwe era nga abana otusaga no munda mukisaawe batandise okola emikolo egikolebwa era nga aba Jingle bells carnival eriyo obulombolombo obukolebwa nga face painting abana batandika okubamyula era nga tubine abamyula abakabi bambi abamyula abana era nga tubine abana nga bali kujaba abatanko obumuli ngeri abana abayenze okubatanko obusimu abandi babagandika ku otubabatako otibunoni nga bambi kyoyenda kibakuwa era olufainuma bambi olwokumyula abana bano abana batandikirewo
okujaguza era nga ebeereyo ebintu bingi nga bouncing castles abaana okutumira ku gantu ago ga castles bagatumira ku webanumirwa abaana bato benda ine ebintu bino era bambi otusana mu kisaawe babanga bali kunumirwa ebeereyo circus okwewubira ku circus then ekisinze kusanyusa abantu njira okubona nga abaana okuvugira ku ngamiya abaana bino babe babibona nga biyaka nga engamiya abajibona obone bambi ku TV nga tebedi nti ebintu bino bisobola okubaayo aye bambi sano eberewo nti aba Jingle Bells Carnival engamiya badirese wano era tubone ku abaana nga bali kwevuga ku ngamiya nga abaana bali kwevuga ku ngamiya bintu bingi ebikoleibwa abaana tubabwene ku kumano na ice cream nga beyagala ekiru kya Jingle Bells Carnival nti bambi byekoba abasere byabyo terimba era tubone ng'emisaano edendawulo ebeereyo emipiira yabayo abaana okuvuganya oba okompitinga mu nnemba tuboneko ku abaana nga bakompitinga okwemba then abaana nga bavugana bambi ne mu kukina tubakomye kuno tuboneko ku competitions bambi edda abasomesa nga boona bambi badigidamu kwawo nga bavuganya. Good children are like God at home. They are loved and love others. They listen and obey their parents. They are polite and careful in what they. Good children are like God at home. Bad children are like pests at home. They destroy everything at home. They damage property. They steal and hide people's things. They are rude to everyone. Yes, bad children are like pests at home. Mbagambye tuli mu kunyumirwa mu Jingle Bells Carnival era nga abayizi bangi abazze bambi okwevugako ku ngamiya kubukirako ku bouncing castles bambi okwewubira ku circus nebi so ono y'omu ku abo abakabi abali wano amanya go sebo Onesimus somero ki Joshua Primary kiki kyokozeeko muno nenzeko ku bouncing castle ngendako ku circus nga biri bitya nga biri fine bikunyumira bibowa binyuma tumirako mami ne daddy mutumirako akwata kasindalo bakulaba bali ku TV bakulaba tumirako mama ne tata mwebala okunsasula Jingle Bells ndiyo ndi kunyumira ona akayimba kona kosobola okubayimbirako bayimbireko yimba akayimba nabayimbirayo Saturday tandika tugende ndaiba aline bitana mpenze ngende bampenjaye na buli omu wali atula kakanera nga buli Saturday abantu kale oli wakabitu yanziza osomera waggwe Excel Talents Education Center somero kiryo Lili Bugema Excel Talents Education Center Wesoma cha kumeka cha Mukaga mwaze nani mu Jingle Bells Carnival ne teacher bikunyumira wakozeeko ki nazinyeko nengendako ku bouncing castle mazina ki olimba ggo mazina ki butterfly tuzine kayimbe butterfly tumirako mami tumideko mami eyo yona joli kale oli wakabegwe gusomero ki Model Primary School erisangibwawa Nakaroke nakimanyi ng'oli ku TV bakulaba ekyo nkimanyi kiki bigenda bitya mu Jingle Bells Carnival bigenda bulungi nnyo wakozeeko ki muno nzinyeeko nyazeeko negundi kusakasa kayimba kikosobola okuyimba otuyimbiremu omukwano gulinga kadalidali tuyimbe fwena omukwano gunyumanga kadalidali sitilota wosisitilae tuyimbe eyasooka yone yasooka webityo webityo tebiri mu byakusosola kona eyafuna ddulira munne mbubaddiba atatafuna yeewozaako mumwa papa tuyanzize bambi gwe sooka oje somero kirino Model Primary School Model musangibwawa Nakaroke omanyi okuzina mazina ki gona empero gimanyi kale tukube empene bakulaba
Kayimbe sako yimba kayimba nawe. Yagana. Zile mbele. Bunyamwa mugogo katono kale tweyanziza gwesoka gwoganya okwogera kale somero kirino Bugisu Junior gwe sembere eno njagala kameramani wange Bugisu Junior musangibwawa Namakwekwe kuba ticho osoma kyakumeka primary 4 osinga kwagala ticha ki teacher tona ticha yena gwoyagala bakunyiza no teacher Musa kayimba kikosobola okuyimba Tamanyi ani omugezigezi wano somero ki you come this one is a good girl she's beautiful kulabika bulungi Neaziza ani yakoze bino mu maaso face painting obadde owulira abantu bakugamba ati onyumye amanyago Rahma bana muleke njagala kwogerako na Rahma osoma kyakumeka primary 4 which school Bugisu Junior kirabika Bugisu Junior muli bakabi osobola kuyimba osobola kuzina mazina ki gonna kateka ko bane aluyimba kiri wasobola okuzinirako Felister omukwano okay si regular tutandike yimba tuzine nange kadali osito akwata microphone situla eyasemba enayasonka webityo awe tugende mu maaso byakusosola eyafuna adulira munnembu mwaddira lwaki abadulira atafuna yewozaako mbuma papa yakwewozaako yawiikogawo wenno kadiye mukulwa mukwano yakusala nze ndi mubenja kyamukamuko tebambuza tula ze njagala kumakya mutuntu kobekira ze ndi kwambala super quality tugende ngombanyi wama ebyange ebikyukamuko yadde oyina bangi boolabe eyo siri regular yadde abawala bakwefasa eyo siri regular okay niyanziza bambi oyimba bulungi tubirako mami obaddaddi abakutesemu akasente bakulaba tugende maaso daddi ne mami bayanza okunsasulako Jingle Bells kubanga tunyumiddwanyi timwagala amanyago gwani galo ng'onyumye Enze gift namutu from which school bwevaayo Bugisu Junior osoma kyakumeka P1 ng'onyumye ani yakoze face painting yakuteesa bino mu maaso muze ne mami oba nabasomesa n'abasomesa kati omanyi okuyimba akayimba konna wangi tomanyi omanyi okuzina kyayiwe njayi bambi tamanyi banange gweyogeddeko kusomero kirino Bugisu Junior banange Bugisu Junior mwenna luyimba kiri osobola okuyimba Oram Price baluyimbye twagala lala ngakuleta Oram Vinka Vinka aya microphone yino tuyimbe mukolo wa Vinka bailando yali mufo tugawane tuzene tuza so DJ something to nemikwano jange jirinze isa weekend no tusimbude maneka kabere leo tuja kuita nezifiza baina do baina do okay tuyanziza tumirako abazadde bo tumirako mama ne tata abansasulideko okujja for Jingle Bells webaziza okay bambi oli wakabi ate omulala ani ayagala okutumirako abazadde gwayogeddeko njagala you come here you come this side I talk to the big man. What's your name? I am called as Bakore Aravat. From which school? Bugisu Junior. Banange Bugisu Junior iki mubadde ki muli bangi Bugisu Junior gwevaayo kichi omanyi okuzina kyayiwe njayi manyi okuyimba omanyi okayimba ki kayimba ki kyayiwe njayi aya kati kayimba
abantu mwena mbegaza okuzika chairman matugano si Mombasa je bazika chairman baba mazeko mchere ne bakwata enjega ne basa muchai kati olumberu kyankalanye buli muntu kulumba ali so high ulira manyi genjaye ne nkulabira manyi genjaye chairman yafudde ne vibe yakute bitya omwana yalunze chayi wenjaye chayiwe omwana yalunze chayi wenjaye tumira ka basomesa banija tumira ko Mr. Charles ansomesa mu klasi ntumira ko ne bazadde bange basobodde okunsasulira Jingle Bells mwebale. Okay. Tanzania
bakyekoze Abayizi. You think you look up in the officer? From a company to anyway. Boy, better than them. They dance for your up and down. Felister, me down for them. I should not me go down there. One day, to go to the bongo. What follow with the bongo? I get on your bongo. But they will not bongo. Pick up the cola and be the body jar. Need them fast, then you better go. But you're like a little on your rock. Tapu one, two, but you could go. In the mungo, muna Uganda. Dance, Medina Uganda. Kenya, Tanzania, Rwanda. Dance, Java, Sina. In the mungo, muna Uganda. Dance, Medina Uganda. Kenya, Tanzania, Rwanda. Dance, Java, Sina. It's all over, it's all over. Everybody dance to the full of this track that if you go. Yo, kasi hindi ka mo yan, wala rin yan. Nakamubukan ko lang ba
Yolisigira, Abeno, Ababi, Abulunga, Batomi, Mutimo, Akalepetu, Nakola, Chuku, Subo, Dirabayo, I'm not just saying that I'm not going this is a young movie, yo. I'm going to judge a movie, but then it can walk out, telling a copy one day. So I'm going to know somebody that took my 2 hours, one turn on the computer sit up. Over my name, you don't go on the chicken. I'm telling you about it, them, but you might get so tough. I'm going to say, I'm going to do a painting at you. DJ wanna jitambuza kwa mpora DJ First kid Uganda Batman Records Mazima Fresh One bela kumula masuka kumula mwa Nemuka tulijatari kwa miyakota Talanta ya dala kubali mchika Yaga kwa chika Kuma Atukume tomaganya kusuruma Best to dance up this point Yo DJ run that you not pay DJ and then stop It's like what Atukume tomaganya kusuruma Best to dance up please right now DJ run that you not pay Watandikira kuono watandikira kuono atera bakuyita kameramani katakwa yakakubiyeko katabu anga tosimali yakubya jini kosanga next mulizo je wagajira abatimanya babana yezo kyati kutola yagana kunoleyo listen yo timanya babifana ibyo kwata bya bipe kubanga mwana tasabola konsesa atenga mike kichokola na yeye kubanga mwana ndaba gotewanye atenga nome yo mwana sinda bo wabunde wonder listen yo I am but ready over white over yellow mwana sibitegera yo white red yellow nenga mwana tomani kuzima tomani just kuwasika time yo nenga tibiti ya shoko kongeko kubanga simani mwana wangu mpulira atenga DJ simani wajitambuza kale DJ anachaliwanga yabana yakubye yero nete kaka bintu bya red in the face baba mwana yite green sekyo mwana yata bisokumwanya leketa yo nengo somero chi kubanga masomero konda bagomanji nenga soko mbonge ko sisite byeza atende mwana yambade blue mwana atende mwana ne yambade ka green DJ yo DJ wati yata kwa ndropu kumanga pulira ye mwana tapa vibe ataka mwana sira wana fit yo wala ba mwana zaneka ba ayo man I prefer not to speak if I speak I'm in big trouble so DJ play the next one let's go ayo pull so Jingle Bells Carnival mulineko Rolimaranga dupia balita sumulula era de mudumu premiering wano yagala tulukube fena wanga matino wamapa bitu nyumira bagada musumulula yo tegera awamapa bitu nyumira bawulida wamapa bitu nyumira ane mudagati mo Jingle Bells Carnival wamapa bitu nyumira kale DJ we go so then ayo awakwa takira wa ayandi Mario yo afresh listen abana bali da binotobe sabire kana kwa kakunja yo mobali ayandi Mario asumulula mobali yo wasanye kwa munga bali mesika abasako kuneimba mu watito I like to show tulina kweraga abali na kuteja mu biroka twevuga utali ne disco tejinyuma onda babazi nda chetitedisa passport baza kala kukamala ne yabakoma wako kunyumira ayo awoma sabitu nyumira wama sabitu kolera yo abana bana besta mina pray awoma sabitu nyumira wama sabitu kolera wama sabitu angala selector hard yo eliana zisubula mukatale kukatuti bagatira ko bagole babiteso babiteseza lero kibere kya kabi wanembale era nga abantu babe bangi
ekivulu Jingle Bells Carnival akubye embale yawoma abembale bayikiriza abasomesa bayikiriza abaana basanuike n'abazaire kinomu abaidi wano omwami ono n'omu kubategesi ab'ekivulu kino era bambi abakikulira kino ekya Jingle Bells Carnival mwami waswa era twenda atukoberekoko lero nga mutegeke bulungi ki ekitiibwa kiba kya Mukama yatusobozesa okutegeka ebikimu ekitambula bulungi yatuwa embeera y'obudde ennungi nembange enaku zonna zimbadde mukolera muzankuba n'ate ku lunaku lwennyini enkuba n'egaana okutonnya nga teba kimanyi bulungi nti embale kasagwera gwa 8 enkuba eba erina okutonnya n'ekyo tukyebaliza Mukama. Tewali magezi gona tewali magezi okujjako ga Katonda kuba ffe mu Jingle Bells nyinza okugamba nti ebitundu 7.5 bantu balokole batono nnyo atali balokole mu Jingle Bells. So ku makya tusooka ne tusaba ne tuwayo olunaku mu maaso ga Katonda tubalaba buli mbeera ebeera mu nteeko. So wena omwami weswa tutandikirawo alwaki mwafayo n'entegeka eno ey'okuleeta carnival eno ya Jingle Bells mu bitundu ebyebugiswa embali? Twalabanga ebintu bino bisinga nnyo okubeera e Kampala ng'ate abaana bano batindiga engendo nene okujja ku bitundu ebiri mu Kampala okusangayo ku bintu nga ebifo nga besijja kumenya mannya ne babimanyi bo abava embali ne bajja mu Kampala okujja ku bifo ng'ebyo. So tugamba lwaki tukwata service eno tugisembereza omwana ow'embale kuba twakirabanga omwana waavugira baasi oba bamuvugira mu baasi otutuuka e Kampala aba akooye bamugamba nti katugenzeko mu kifo bwe kiti agenda n'okutuukayo nga yakooyedde tugamba kati katubireete ng'eno basobole okuba nga abaana b'eggwanga bonna bafuna ku bintu eby'enjawulo ne baba nga batambulira wamu ng'eggwanga. Omulamu omukulu oguli mu Jingle Bells zino promotinga talents z'abaana kyova ebiseera ebisinga tuleeta abaana abato nga bulaba fresh kid Felister basobole okuba inspiring nti bwe mubamu omwana omuyimbi omwana oba ekitone kyonna oba wakatemba oba muddusi oba ki asobola okumanya nti si kusoma kwokka kwe kujja omuyamba naye n'ebitone biyamba kyova omulamu gwaffe tuguyita power of talent nti ekitone kyonna omwana kyalina kisobola omwempawalinga n'atuuka watasobola kukkiriza nti asobola okutuukawo. So tuwaine embale mugikubye wiiki eyo mwali Busoga Iganga mwakuba abantu bayikiriza buli saawa eno muyizaakuwa essaawa zino tugenda kwolekera Mukono Mbalala ne Masaka that is tamu eddako gyetugenda okuba nga twolekera n'abaana b'eggwanga bali mu bitundu ebyo basobole okwongera okunyumirwa biki Jingle Bells byekola. Osobola okuba nga oli kukwena kwedda omwezi d'ebitundu dino abantu abali okwo ababona omukutu guno babe nga bategeera nti Mukono ngenda kwedda omwezi liti aba Jingle Bells tubetegekere Mbalala Masaka. Mukono tugenda kubeerayo mu late October ate Masaka tujja kubeerayo mu early November then n'Embalala tugenda kubeerayo mu mid November nenga tusokera Mukono sinza kuwa date ntuufu kuba tugoberera kalenda y'amasomero engeri gatambulamu so tujja kuba twongera obbawa date mu maaso awo. Bembi kyabandi tuwaine ku Iganga waleeta Dax Katele Busoga embale fresh kid akikube ni Felister mu bitundu bino ebintu ojja kukyusaamu oba balala bano betutambula nabo. Ebiseera ebisinga tukola research mu kitundu ne tumanya interest z'omutozo zigamba zitya era ebiseera ebisinga tutambuliramu abo abayimbi abayimba ebyo abato bye baagala kyova nti omuzadde kimwanguyira okuleeta omwana mu Jingle Bells kuba abayimbi baawulirayo tasuubira nti anaakunamira omwana we tasuubira nti anajja agaaya tasuubira nti anajja akola ekintu ekyesitaza omwana kyova tutambulira mu bayimbi awe batyo abajja mu myaka gyabwe. So nga tumaliriza webaze amasomero agatuwa abaana then n'abasomesa abaida ne babaawo. Amasomero sigenda gamenya mannya bonna abaliyo nga mutulaba kuba amasomero gaba mangi abasinga mwena mikwano gyaffe nyinza okumenya omu ne mwerabira naye nga twebaza amasomero gonna ag'embale twebaza amasomero agava mu district ez'enjawulo okwetoloola Mbale agajja ne gatwegattako ne tubeera wano ku kisaawe eky'Embale n'ebitundu byonna gye tutambulira batali ba Mbale bokka ed teachers ba directors n'abo ba entertainment teachers mu masomero ago betukwatagana nabo okulaba nga event eno ebeerawo tubatumiddeko. Nkulabye ng'onyumirwa nnyo ebintu bino wali musomesa kiki sometimes wendaba ng'eri ku stage bayimba basala nawe nkulaba wansi ng'ozina kiki wali musomesa kubanga abasomesa biseera bisinga tubalaba nga beeyisa bwe batyo? Nali musomesa era nkyali lwakuba nti ate kati ebiseera bino entertainment y'abaana entutte nnyo naye nga saawa yonna neetaaga ng'oli eyo ng'oyagala nzije nsomesa abaana bo onkubirako ne tujja ntusomesa abaana.